munanga chaguranyi Santam Robert ayolekera weno munange wano wetubadde wano ekalangala bwetumuyingidde kati njagala okutegeeza nti nno ate waliwo obuzinga munana tutegeezeddwa nti waliwo obuzinga munana bwalina okugenda nga yeetooloola era nga amaato gano aga speed boat agaliwo gagenda kuba gatwala abantu batono nnyo nga bafutu soja bonna tegagenda kubeera nga gasobola obbatwala wadde emmotoka ye tejja kusobola kubeera ng'etambula okugenda era mmwe mwena abasuubira okubeera nga tubaweereza munnange kiyinza obutasoboka kubanga ne Kyagulanyi emmotoka ze tatambudde nazo era agenda kwetoloola ebizinga bino munaana nga ali okokoka. Micho eyo yembeera eriwo Kyagulanyi Santam Robert ng'agenda okulinnya eryato ka speedboat kano asobole okweyongerayo munnange gwe atulaba. Alina okwetoloola ebizinga munaana. Muganda wange Kyagulanyi kambuuza ono muganda wange oga amanya soko jeko topi Kyagulanyi agenda kubeera nga yeetoloola ebizinga kye awo gwabimanya obulungi ebizinga omunaana ebyo waliwo Kyagulanyi Bwenero Kasamba Babalega Babigo Mulaba Nankosi Kasenyi Aruna agenda yita yuna akaluka Bobby eno kiri kitya people power esuubire ki wanguzi wakabonga wanguzi wakabonga masiki tebakuwulira kubanga kweri omwomu birwaki tekyalina kyakunoonya bizibu ki bye musinze osanga ebyo ebibakozesa kizibu ki ekisinga okunyiga wano ku nyanja babanyigiriza batya nkubuuziza kizibu ekisinga okunyiga oka kizibu ki ekisinga okunyigiriza wano kizibu ki ekisinga okunyigiriza gwe mulenzi muto kizibu ki kyosinza okulaba ku nyanja kuno ekinyigiriza abavubi ekisinga otunyigiriza banaffe abatufaako gavumenti yaffe eri mbuyinza neta bafaako ngate bali balina abaana be balabira ne famiriamutambule bakebere eryato liyinza okuba ki waliyo ekkuba eryettaka ayagadde okukozesa obwangu kati kambuuzeemu ekibuuzo bana bagenda okukozesa speed boat zino n'agenda okukozesa enkasi owenkasi agenda kumalako atya tewali ndala
Never know what you didn't know. What are you doing? You're better. What's the problem? Where are you? We are too. All right, you're better, Monaga. You're about Fuga. Yes, I'm 7 years old. And Yako Fuga, I'm 7 years old. Fuga, Babi, I'm Fuga. Bizibuchi, you've seen so quicha, Yamuganda one. Then Namuko, what da? Bichab, you've seen so Mukoko. Namuko, I mean, come for no child. There are a city of Batacubia Muntia Gas or Avioca Chakala no Kona. Ah, if you go to Museveni, Amenya mateka wange tata wange bonaba kulide ku mulembe gwa jaja nange banzalide ku mulembe gwa jaja njagala mfune chuka chuka.